Musibye mtebaganda bange ne banyinaze kansubire nti embeera batwala malidadi sana naffe gye tuli omukama Katonda akyatulunze bulungi nnyo the might party national unity platform oluvannyuma lw'okulaba abantu b'ekkalamo jjanga baffe enjala oluvannyuma lw'okulaba abantu b'ekkalamo jjanga basigaddeko magumba oluvannyuma lw'okulaba abantu b'ekkalamo jjanga beerya nkuta yasazeewo ne badduukirira n'emmere beewonye enjala ani amuwadde akatebe netewerabira nti waliwo government egamba nti yalayira nti era eri legalized oba yeriwo mu mateeka byabakama gye yalangirira owinyi dolo n'alayiza Museveni etafa ku bantu teweerabira nti government ya Museveni yesoloza omusolo era yeyina okuliisa abantu abo naye government erina okuliisa abantu abo ebbababbe gavumenti erina okukuuma abantu abo ettabatte teweerabira nti waliwo omukolo ogutegekebwa oba ogubindabinda ogw'okuwummuza bajeno b'amagye mwenda naye nga bagenda kugusasaanyizaako sente nyingi nnyo n'okubeebaza okununula eggwanga naye nga weebuuze baani be wanunula abo abakyafa enjala baani be wanunula abo abakyattibwa sente zino z'ogenda otteeka mu kuwummuza bannamagye bannange tezisobola genda karamojja ne ziyamba bantu olinaga nti mununuzi naye nga bagamba nti yanunula bakyerya enkuta olina gamba nti nabawo otulo lyeddembe nno lyayogerako nabawo otulo ne bannange mumanyi enjala bweruma mu kiro osobola okufuna otulo nga tewalidde emmere oba kyaggulo kale n'oba walidde ekyemisana naye osobola okufuna otulo nga tewalidde kyaggulo naye bo bantu tebalya kyanca tebalya kyamisana tebalya kyaggulo naye olina kyakinagguka kyaa nabawo otulo bannange abantu ebisinga okubagoba Kampala wano si kubulwa wakwebaka naye kubulwa kyakulya ekyokulya mu bulamu bw'omuntu kye kikulu kubanga bw'omala okulya n'okkuta osobola okwegonnomeka mu ttanuulu y'omuntu tomanya na gye bukeeredde weesanga mukama abuggyeko eddiba ng'enkoko zikookolima kubanga wasuza okkuse naye ne bw'olisula mu nnyumba eya golofa ne bw'olisula mu nyumba ng'erimu ekitanda kiddamu bedi mazongoto nga kuliko omufaliso mukaaga ku mukaaga vono wallahi ya mungu nga tewalidde emmere tosobola kufuna tulo kaakati nakyemalirayo weri Kaguta Museveni leka kuwuddisansi nti watuwa otulo kubanga ne wetwajja ku nsi bwe twamala okukaabako bannyaffe baatuyonsa era ne twebaka n'otogoba tutuwa yaabangi tunaalya birooto kale watuwa otulo tusiimye nnyo naye enjala ng'etuttira mu nkyu.